Widening legs without consciousness, bagenda beegaalagaala buli we basanze. Atuuse olubuto, mpeke gy'omira, the moment we luyingira wepa nga lutandika kukula nga ludda mu maaso. Kabakubuuza ebibuuzo, kaweegaane kokola oti, lwolubuto ludda mu maaso, teruddangako mabega. Ah, simanyi Prince Omaalo yalunkola, twali tutamidde tuva mu karaoke, simanyi ate simanyi ddi, simanyi Denis Luzinda, ate simanyi Kojja Kitonsa. Ebyo byonna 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 obonyaabonya omwana agenda okujja ku nsi, kubanga osazeewo obe ne nabaana ey'ekisa. Nabaana yo osazeewo ebe yaki? Yakisa. Why are you crying? The moment you sleep intoxicated, tomanyi gwe weebase naye, byaweeya nti ogenda funa omwana bw'atyo nga tomanyi taata we, oba nga taata we tali serious, agenda woza siyenze. Naye gwe kola ekintu kimu, Grace Khan, toka kyangu nnyo ba single parent. Don't cry for your mistakes. Guma bugumi, ozaale omwana. Nasanyukidde nnyo abakoledde baby shower baganda bo ti gwe kwata kimu, mwana wo muzaale, bamugumu, Katonda ajja kukuyamba. Baana bangi nnyo abazze mu nsi bwe batyo. Ogwo omusege gw'omusajja togukaayanya, genda ku DNA test. Naye senga Katonda akuyamba ne musanga ng'omuvubuka gwe wagamba ye taata w'omwana, ah, bwejjo tegeera nti ffe Bayisima tuli busirikale, tujja osiba omwana oyo, tujja osiba omwana oyo, kubanga gwe kyoba okola, zaala omwana, tomutta. Naye ngaoba wadde amaziga ge wakaabye muli, nawulidde bubi, naye nagambye nti let Grace Khan be the example. Abawala mwenna abali eyo tebagenda nga bapaalira ku bintu byatamanyi, simanyi nywa gundi, simanyi nywa gundi, banywa mugagga agenda. Tonywanga ku byakunywa ebyo, tomanyi kyebikola mu mutwe, n'ogenda ng'omala ganywanyo kubanga oyagala okwerikodinga ku Snapchat. Olumala n'ogwa eri mu ntebe, omuvubuka n'akugjamu engoye nakukola byayagala, n'ozukka nga tomanyi ani yakwebaseeko. Am I loud and clear? Kiki ekigaana okumanya omuntu ne mwegadanga misana ng'otegedde neebase ne Mukasa, neebase ne Lubwama, neebase ne Lubuulwa Lusoke, eh? Naye n'oyagala ebintu by'okusooka okubeera intoxicated. Katomanyi oba Prince Omaalo gwe wali naye, oba Luzinda, oba Kitonsa, naye omwana ye mu lubuto mwali. Azi mu nsi eno abaana abajja bwe batyo baba n'emikisa. Eh, era wali ose n'otajjaamu mwana wo Grace Khan. Oyo omwana kati wa mukisa, naye ogenda obonaabona naye, naye ng'omukisa ayina, naye nga guli maaso, olina okukola ennyo. Agenda ssomera mu mbeera ya bugubi naawe wennyini nnyini, naye nga mu maaso eyo aliba ekyebbeeyi. Wabula ogenda ositulagolinga. Abaana bwe batyo bamenya, kubanga munnange toyagala mbuga nti taatawo simumanyi. Kiruma maama okugamba omwana nti tomanyi taata we, kiruma. Kati olina okukizibira, owaayirize kati simanyi wa Prince Oma. Kati Prince Oma agaanya, ate ofune omulala gw'owaayiriza. Bw'okula nga bagambye nti baakugabaagaba, ne mumutima tofuna confidence, anti newewabalumbe bakusongamu. Wuyo omwana bagamba wa Duncan. Ah, si Duncan ti, ah, Duncan yamwegaana waani? Bagamba wa Swaibu. Swaibu ono wa bukya ti ii, Swaibu yasanga ddi Grace Khan? Eh, tojjukira Swaibu awo yalinako boda ng'amutwalako ekirwa ng'agenda okuyimba? Ti awo Swaibu n'amweddiza nti aa, Swaibu teyalina boda sebo, Swaibu yalinamu ng'ez'okutema ennyama, nti yabeera nnyo ne Bosa. Bosa ki? Bosa ono wa parking ne car wash. Abantu olwo bakunyumya emboozi, nze nkubuulidde. Kiruma abaana, kinyiga okuwulira nti maama wo tamanyi gwe yakuzaalamu. Reckless mother, okitegeeza. Naye abayimbi, ate naddala Grace Khan. Grace Khan Katonda yamukola nga ajjudde controversy. Yeyali ewa Kitonsa, n'agamba ayagala nnyo Kitonsa. Kitonsa nga bwamwegaana, omusajja bwamwegaana, bwamwesibako, ate nga kakazi kalungi, kayimba bulungi, naye oba ekisiraani omwana yakijja eyo gye yava erwengo, si be b'e Masaka awo ba Grace Khan, simanyi nava Masaka.